Maman, tu es là. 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 Tu es Amina. Aba weleza mukama mwe bali kuweleza. Kati owangalira wa. Mpangalira Gombe Semuto sibo. Gombe Semuto. Gombe Semuto Road. Semuto Road yeye. Kakati aha byali bitya ntwala butelevu byatandika bitya. Mukutandika njogera nsubira tunayogera mu bufunze nyingi. Yenze yabuza mukama. Unseno nga bwefana na. Nga ntunulira abaana engeri gye bavumamu abazadde. Nkusooka okubuuza mukama asookera ku bawagizi ba Bobi Wine. Nga ndaba abaana abo. Mukama olwo musanze wa. Mukama namumanya nga nze bwe namukkiriza. Namukkiriza. Ne mbuuza mukama. Nti mukama Bobi Wine singa anaafuga ensene genda kubeera ento okusinziira nga bwe ndaba abaana engeri gye bavumamu abantu abakulu sitegedde mukama omusanga wa mukama okumusanga omubuuza omwogera omubuuza osaba busabi omubuuza otya muko nga bw'onoobeera mu kazito n'omugamba mukama nyamba naye nga gw'ogamba tomulabako Okay. Ntu benabuza mukama nga ndaba obukambwe bungi eri abawagizi ba Bobi Wine. Ne mugamba mukama singa Bobi analya ensi egenda kubeera etya. Kati kwe kukwata Bayibuli yange eno yennyini najigula na kasero wali. Eno yennyini. Najigula emitwalo ebiri. Okay. Nzile koko obye mabega. Nyo, genda obye mabega, wali watya. Webabi kila kabaka, muloko dauni. Omwezi gwali gwa mukaga, webabi kila kabaka. Nti yafude. Natu wakaba muloko dauni. Ni omwezi ogwo munana, wenda chuulirira. Kati, omwana ange na ngonzi. Ne tumutuma enva ezebinyebwa ematuga ku mabanda nali mpuliriza ka radio program ya mwasuze mutya gena maso nga bwenduka n'omukeka gwange nga bwe mpuliriza na ka radio era bambuuza nga byonna obiwuliriza otya ne mbagamba mbiwulira kati nagenda okulaba nga babika kabaka yafudde songe mabiga nakiwuliddeko Unako olw'okutaano kabaka yafudde saakitwala nga nsonga n'olw'okubiri nakyo saakitwala nga nsonga kati olw'okusatu ku ssande bwe babika nti kabaka yafudde nagamba kituufu kabaka yafudde abadde mulwadde nawulira obulumi ng'omuganda nafukamira wansi bwe nti ne ngamba mukama ne nzibiza nti jangu oyogera amazima bw'atalya nguzi gw'omwesigwa dda kituufu kabaka yafudde Waba yafudde ki kwe kwanjuluza nze engalo zange zino bwe nti Bayibuli neyanjulukuka. Wenakuba amaaso bwe nti. Wenasanga ekigambo esoma nga kigamba gyali naye alina ebizibu. Ne nkwata Bayibuli yange ne ntambula ne ŋŋenda mu mulyango. Kati ne mpita bannange nga ffenna tubeera mu mayumba tebatukkiriza kutambula. Covid. Covid. Lockdown. Ne nyimirira mu mulyango bwe nti. Ne mpita bannange. Ndi bannange. Mujye muwulire nguziza mukama ku kabaka kufa kwa mbuli ya mazima ddala oba kabaka gyali kubanga sirina gwe nkubyera simu sirina gwe mbuuza bwe mbikudde Bayibuli we nsanze ekigambo nga mbuuza mukama kye nkubyeko amaaso so ekigambo nga kisoma nti gyali naye alina ebizibu nabo ne bayimirira mulyango gyabwe ne beewuunya kati nali nkyayimiridde mulyango awo ne mpulira eddoboozi nga likka nga lingamba buuza ku Bobi. Buuza ku Bobi.
Buza. Waluwe chigeme sumanga chigamba, tajia kulia, elajia kujibu wako nebiyalina. Mubade mwagali ya nsesi gale, tayo. Tajia kulashi? Tajia kulia, ajia kujibu wako nebiyalina. Mubade mwagali ya nsesi gale, tayo. Echo mwanchirimu baibo? Kati awantu wa osala ambirao. Kati nze ndi supply wa mawoteli. Kubantu wa mbe supply nzeko, kwekuli seven chai. Kwekuli restaurant ya ham. Netukeo na jisupply ingako. Oba supply nga chimike kachi chi. Mpombo bafumbi ba mmere. Oh, watu ayira mpombo. Zibu wa mwemba. Nkutegedde. Kati abavubuka banga bambuzanga nzenzi tuzikereza ku boda olokuta sanga jamba sibemba. Kati ngwa kugamba mami tugenda kulonda. Na yaka lugenda kawani. Wani. Ee. Nga nzembaga nti mukonze sironda nzabale nzimba yitaba kawala mba yitaba wala bandi. Mukonze sironda. Niyo bango ya galabobi mukama ya mgano kufuga. Ya mukamba jibwe kuna bulichayi na kubange nsage nda jire katali. Nga mba, tulagolu nyiriri yolo nafwe tululavi. Nafwe tulisomeko. Ilanze nga mba gawanti, nabuwa mpe sawo ye sende. Nabuwa mpe chisenge che sende sinza kolachi. Kuda mkula gawu. Nye mwezi go kumi na ogumu, babanta deka akazito. Kubanga abantu benina kawa. Nina ye H4. Nabagambanga abavubuka bonna n'abantu abakula bali bagala Bobi Wine nga batandika akazi tuli obunyisirulaba ne ngamba mukama mwezi gwa kumi n'ogumu damwonda gw'olunyiriri nze gwe sikulabangako naye bano nze mbalaba tulya ffenna eryenvu binsaba kyenji nabo ne bansaba kyenji naye bwe tuwangaala naye singa Bobi aba alidde ngenda kubeera ntya n'abantu bano ku bukambwe bwe balina. Nabagamba. Yes. Kati mwezi gwa kumi n'ogumu mukama n'addamu n'abikkulira. Mugamba damonda gw'olupapula lusomere abantu kubanga bakola ki bangamba ndubalage n'addamu n'abikkulira bano. Wa wenyini we tuli. Yes, okubikkulirwa. Abiri mu bbiri olunyiriri olw'omukaaga okufundikira. Okubikkulirwa? Abiri mu bbiri. Abiri mu bbiri olunyiriri? Olunyiriri lwa mukaaga. Nga wasoma, olwo Katonda akulage layini w'oba osoma? Kakase abantu, nangamba wano. Ate nangamba nti, ebigambo bino byesigika era bya mazima. Omukama Katonda w'emyoyo gy'abalanzi. Yatumya malayika we okutegeeza abaweereza be. Ebiteekwa okutuuka amangu. Nzuno nzija mu bbanga ttono. Yesimye akwata ebigambo ebirangiddwa mu kitabo kino. Nze Yowaana, nze nawulira era ne ndaba ebintu bino. Bwe namala okubiwulira n'okubiraba, ne neeyala ku bigere bya malayika eyali abindaga musinze. Nangamba nti togeza, nange ndi muweereza munno, munne w'abaganda bo abalanzi, n'abo abakwata ebigambo ebirangiddwa mu kitabo kino. Sinza Katonda. Nangamba nti ebigambo ebirangiddwa mu kitabo kino tobisirikira kye mba mbyogera. Kubanga obudde buli kumpi omwonoonyi ayongere okwonoona omwonoonyi ayongere okweyonoona ayisa obulungi ayongere okuyisa obulungi n'omutuukirivu ayongere okuba omutuukirivu. Nzuno nzija mu bbanga ttono nga ndeetanda empeera yange ne nasasula buli omu nga ngerira ku bikolwa bye. Nze Alfa ne Omega, omubereberye era omuvannyuma, amasooka n'enkomerero. Beesiimye abo abayoza ebyambalo byabwe, bakkirizibwe ku muti ogw'obulamu, era bakkirizibwe okuyingira mu kibuga nga bayita mu miryango. Ebweru eriyo mbwa, balogo, benzi, batemu, basamize, na buli ayagala n'akola eby'obulimba. Nze Yesu nkutumidde malayika wange ajulire bino kulwa ekereziya. Nze kikolo era akalokolirwa ka Dawudi, emunyanya y'okumakya eyakayakana mwoyo n'omugole.
bagamba nti jangu noyo awulira agambe nti jangu alumwa ennyonta ajje eyegomba afune ku mazzi ag'obulamu ku bwereere ndabula buli awulidde ebigambo ebiwandiikiddwa mu kitabo kino nti singa oli abyongerako naye Katonda alimwongerako ebibonoobono ebiwandiikiddwa mu kitabo kino ate singa oli ajjako ku bigambo ebirangiddwa mu kitabo kino Katonda alijjawo omugabo gwe ku muti ogw'obulamu ne mu kibuga ekitukuvu ebiwandiikiddwa mu kitabo kino oyo akakasa ebirangiddwa bino agamba nti mazima nzijja mu bbanga ttono amiina jangu Mukama Yesu eneema y'Omukama Yesu ebeere na bonna amiina ne mugamba nti Mukama olimba nze sikulabangako nasalawo obusazi na mutima gwange ne nkukkiriza naye bano mbalabako mbeera nabo Bobi alina abawagizi bangi bavubuka bamanya tebasoma era erinnya lya Bobi wano liriwa nze nalyogeranga nga ndigamba Mukama gwe sirabako okay. Nze muloyinza n'okumbuuza olunyiriri nga siina munalumu lwenkolaki lwemmanyi kati nandaga nangamba bikula owulira eddoboozi nti bikula ku Yobu 18 naga bikula yobo nze Yobu 18 olunyiriri olusooka Yobu 18 olunyiriri olusooka okwogera kwa Biludaadi okw'okubiri ebigwira omwonoonyi Biludaadi ow'e Sukki n'ayanukula n'agamba nti munaatuusaawa okuwa mubeeremu amagezi tulyoke twogere lwaki tulabanga ente obute mu maaso go ne tubanga abasiru gwe mu busungu bwo eyayuzayiza obuleri ensi esigale ettayo olw'okubeera gwe oba enjazi zisugukule we zibadde ettala y'ababi bagizikiza omumuli gwe tegukyayaka ekitangaala mu weema ekifuusa enzikiza n'ettawaaza emuli mu mbirizi ezikidde amaanyi g'omusinde gwe gakugiddwa byatesiza yennyini byebimusudde ebigere bye bimusudde mu kitimba aviula mu butiba bwakyo ekitimba kikutte ekisinziiro kye omutego gumunywezezza emputtuluzo emukwekeddwa mu ttaka n'omutego gumukiikiddwa mu kkubo entiisa emukuba ensisi ku njuyi zonna emukanga buli walinnya ekigere akabi kamwoya okuzikirya kulindiridde okugwa kwe omubiri gwe guliriddwako ebitundu omugulanda w'olumbe amalawo ebitundu by'omubiri gwe obwesigwa bugiddwa mu weema ye omukulubya omutwale eri kabaka w'entiisa asula mu weema etakyaliiye ebibiiti ebyokya bimansiddwa mu kisulo kye wansi emirandira gye gikaze waggulu amatabi ge gawotoka okumujjukira kugwekeredde mu nsi talina baana yadde abazzukulu takyalina linnya wonna ku nsi ajiddwa mu kitangaala nasindikibwa mu nzikiza n'agobebwa ku nkulungo y'ensi talina baana yadde abazzukulu talina asigaddewo mu nsi mwe yabeeranga ab'ebugwanjuba bawuniikiridde okulaba ekimutuuseeko ab'ebuvanjuba bakwatiddwa ensisi ebyo byebigwira ekisulo ky'omubi n'ekifo ky'oyo atamanyi Katonda nyamugamba Mukama wadde obyogedde kuba era nze mpulirwa ono alina n'abaana nomuga byonna yadde obyogedde bino ebintu sibiwandiika nga nze nabisangawo era nange namuwakanya nga ggwe bw'omuwakanya nyamugamba Mukama wadde obyogedde naye nze ndi muntu nga bwe nagambye sikulabangako nasalawo obusazi na mutima gwange ne nkukkiriza nyamugamba naye ate abasirikale ba Pulezidenti Museveni mbasanga mu kibuga nga bangi bajudde ku bimotoka nga bakutte mundu naye amasasi ago ge bateeka mu bulago gagenda kulya nnyama yange ngaga ntiisa nyamugamba Mukama naye ate bana ba Bobi Wine aba Bobi Wine abatalina mundu nga bakambwe nnyo okusinga abalina mundu
nemugamba mukama neti bano abamu 7 oyinzo kubanga okutamye bwoti olunyirira ne lukuyitako ogenda kutambulukuka ngalwa kuyiseko dalulieri ogenda kutambulukuka ngalwa kuyiseko da ninga tebalina kibakoze okukwala ko bulabe ngagoye nacho bakoze nemugamba mukama nze bintisa masasa agoge bateka mu bulago gantisa kagenda kulya nyama yani nibana babobi wine abatayina mundu bakambwe nnyo okusinga bayine mundu bantisa mukama nandaga kuyo wana 14 Yohana 14 olunyiriri olusooka ekkubo litwala ewa taata emitima gyammwe gireme kweraliikirira mukkiriza Katonda nange munzikirize mu nyumba ya kitange mulimu ebisenge bingi singa sibwe kiri nandi bagambye nti ngenda okubategekera ekifo bwe ndi bamaze okugenda nga maze n'okubategekera ekifo ndidda nate ne mbatwala ewange nze gendi namwe gye muba mubeera gye ngenda ekkubo mulimanyi Toma kwe kumugamba nti mukama gy'ogenda tetumanyiiyo tuyinza tutya okumanya ekkubo Yesu namugamba nti nze kkubo nze mazima nze bulamu tewali atuuka eri taata wabula ng'ayise mu nze singa nze mumanyi ne kitange mwali mumanye era n'okuva kati mumumanyi n'okumulaba mumulabye Filipo kwe kumugamba nti mukama tulage ku taata kinaatumala Yesu n'amugamba nti Filipo mbadde nammwe ebbanga lino lyonna era temunnamanya anti alabanze ng'alabye taata obadde otya okungamba nti tulage ku taata temukkiriza nga ndi mu taata ne taata ng'ali mu nze ebigambo nze byenjogera sibyogera ku bwange taata ali mu nze yennyini yakola ebikolwa mukkirize nga ndi mu taata ne taata ng'ali mu nze waakiri mukkirize olw'ebikolwa byennyini mbagambira ddala mazima nti anzikiriza ebikolwa byenkola naye alibikola era alikola n'ebisingawo kubanga nze ŋŋenda ewa taata na buli kye munaasaba nga taata mu linnya lyange ndikikola kitange alyoke agulumizibwe mu mwana bwe munaasabanga ebintu mu linnya lyange ndibikola nimugamba mukama nze okuwakanya kumpeddeko yogera nga mukama olw'obuyinza bwo nandaga bano era ku Yohana 17 olunyiriri olusooka essaala ya Yesu esibula asaba kitaawe amugulumize Yesu bwe yamala okwogera ebyo n'ayimusa amaaso ku ggulu n'agamba nti taata akadde katuuse gulumiza omwana wo n'omwana wo alyoke akugulumize kubanga nti wamuwa obuyinza ku buli muntu yenna alyoke awe obulamu obutaggwaawo bwe wamuwa obulamu obutaggwaawo obwe buno bonna okukumanya nga ggwe Katonda wekka ow'amazima ne Yesu Kristu gwe watuma nze nakugulumiza ku nsi omulimu gwe wampuwa okukola ngumaliriza kakano nno taata ngulumiza gy'oli n'ekitiibwa kye nalimu w'oli nsinga tennaba kubaawo nayongera nampa ekyawandiikibwa ekirala ngayakuwa bingi bannange Yeremia 15 yakwongere ekyawandiikibwa ekyo essebo kikino Yeremia 15 olunyiriri olw'ekkumi Yeremia 15 olunyiriri olw'ekkumi Yeremia yebuliya ku kuyitibwa kwe zinsanze nnyabo wanzaalira ki nze omuntu ali mu kuwakana mu mpakane eggwanga lyonna siwolanga yadde okwewola
sobo naba mvumirira kibere kityo ayi mukama singa sakweza bulungi singa sakwegayirya kulwa balabe mu bisera ebyebizibu nenaku omuntu ayinza okumenya mutuma mutume kimambuka nechikomo ebintu byono obugagga zijja kubiwayo abinyakibwe kubwerere olwebibi byo byonna konna mu nsi yo nzijja kukufuula muweereza w'abalabe bo mu nsi gy'otomanyi kubanga obusungu bwange bukolezezza omuliro ogunaabazikiriza omumanyi ayi mukama nzijjukira ndabirira ompolereze olw'eggwanga kubanjigganya mu kugumiikiriza kw'okungi tonzijjaawo lowooza ku kuvumibwa kw'envumiddwamu olw'okubeera ggwe ebigambo byobwe byajja nabirya ekigambo kyo kyali ssanyu na kujaganya mutima gwange kubanga nayitibwa erinnya lyo mukama katonda w'amagye situulanga n'abakozi ba binyumu sibinukanga nabo wabula natuulanga nzekka kubanga omukono gwo gwandiko kubanga wali onzijuza okwennyamira lwaki obulumi bwange tebuwona n'ekiwundu kyange tekiwona tekivumulikika nfuukidde ng'engezi erimbalimba ng'amazzi agatasimba olw'ekyo mukama kino kyagamba bw'oli eddamu nange ndikuzzaawo olwo oli mpeereza bw'olyogera ebirimu ensa so si ebyo oli omutali olibeera akamwa kange leka abantu bano badde gy'oli so si ggwe okudda gye bali ndikufuula bugwe omugumu ow'ekikomo eri abantu bano bali kulwanyisa naye tebali kusobola kubanga nze ndi naawe okukuwonya n'okukutaasa mukama y'agamba ngenda kukutaasa mu mikono gy'ababi ndikununula mu mikono gy'abakambwe mpulira kaakati olwo essebo otambudde otambudde biki byosinziirako ebira byogamba nti katonda kati katonda biki byeyali akutumye ebirala ebitakwata ku Bobi Wine ebirala byeyali antumye yantuma yamala n'akulabikirako ebya ddala yes kati nali nakawa nagenda okulyanga eddoboozi liŋŋamba enakawa wa mu katale bali batusibiddemu kati nagenda okulyanga eddoboozi liŋŋamba mulimu abatalina midaala naye nga teyeegomba kasente katono nnyo oluusi kakugula ddagala oluusi yeegomba kawunga takalina kakati kati naye ntudde bwenti ku mudaala gwange era nga nyina bayibuli nagenda okusitula amaaso bwenti nga ndaba mutabani w'abali muwezi yamunoonyeza akalulu amanyi namuyita nti muko jangu najja wendi namugamba mukonoonyeza abantu mukaaga ng'ate nze nsapulayinga mpombo mpombo ziringa kintu kyakwejalabya nga zivunze navunze empombo za 80 naye natundanga buveera funa ekyokulya n'abaana bange naye sakifaako mukaseerako nalinamu 80 nga gyagirina okumbeezaawo n'abaana ate nga simanyi ddi kolona lwakoma nemugamba mukonoonyeza abantu 8 tubagulire akawunga kati nali nkyali awo era ntudde ngawula ekivubuka kiringa kiyayeyaye nga bitusitulira ebintu tekinsala mumaaso bekitina kiyita muko muko okuwa akawunga ne sente oyagala ki kati nekijja nekindaga nti kyagala sente nemanya nti ne bali balibanga baagala sente oluusi bayinza okuba nga tebalina ki sepiki oluusi nga ayagala 12 za ddagala nemugamba kale muko ntegedde n'agenda kati nemugamba muko nonyeza abantu tubaweeyo akasente ate nona bawa mmeka na 15 kati nemuwe ennaku nga 3 kati natandika okugamba abantu nga bampita maama mpombo maama mpombo agenda tuwa akawunga ne batandika okujja okunneebaza ne mbagamba nammwe mulimba mmwe muyina emidaala mutunda n'okutunda mu nsinga naye waliwo abatalina kyakulya oluusi balwadde sibe mmwe ne baddayo kati nali ndyawo lwali lwakutaano nga bampita maama mpombo yangwako weeweera abantu bo ssente nga nazimuwa n'okwambala kwannema nga mpulira ntidde abantu basimbyeko amaaso wano bensookerwako tebaageranga nyambala nga ŋŋenda ku kizindaalo nasanga yena baayogera nabo ne ntuula wabbali nga wali nga ndaba n'abantu abatudde awo
tuyamala okugira nampya mama mpombo jangu atuse ne bamugamba uno nampa sente zange nanga tandiko zigabira abantu era nagabira abantu abalwadde basirimu nga mama mulwadde omwana mulwadde n'omuzukulu mulwadde abalema abo bena waka sente ako era abantu ne balabira kunze abatandiko okuleta endibota zaati nabagamba omukyalo natusomozeza nnyo tuleta obuyambi tuwa abantu kati ekyo bwe kyaggwa wayita wakabanga nimpayo eddoboozi nga liŋŋamba genda mu butale obw'enjawulo otandika okuwa abantu ekyokulya boola nti beetaaga era nabange nakaba n'ensula wabweru ne ndaba embeera z'abantu n'ensula ennakasero ne ŋŋenda mu owino nga nyinza okujjamu ete nakugamba nti oli otya ssebo nsaba okutuulako awo n'onzikiriza kati ŋŋatunula bwenti nga ndaba lesitolanti eri awo balya naye nga tewaliwo omunaku ali wali talya ali wali ateeze talya olusazza omulaba n'osumula ensawo n'omuwa ssente n'otambula ate nga nawe tolidde olunguuzi jjawa kuba naye wali tolina mukama yamanyi bw'agabirira ne ŋŋenda e Nateete ne ŋŋenda e Busega ne ŋŋenda ekibuye ekibuye namala nasulayo ennaku ezo naye sizoni ssente zaali ntono wali gw'ozijjawa munnanga abaana bamperezanga akasente akatini iye nze era ntambula ssente z'abalema ez'abakadde abatakyalina maanyi zibeeraano wabbali ne bwe muwa ebitaano n'anywamu amazzi gwekikumalira kimmalira olwagira nga nsula ekibuye nasulayo ennaku ezo nga nvaayo nga nzija mu busaafi bwe najja mu busaafi kati nasanga ali omukyala agambye banne bano abasusa ebijanjaalo nti waliwo omukyala agenda okujja muno naye muntu wa mukama talina ki talina buzibu ne mbayitamu ne ŋŋenda ne nkola susu ne nzijja kati ne mbagamba muli mutya bannyabo nsaba kutuulako wano mbasusizeeko ate nnavaawo saavaawo kati nasulawo ennaku ezo kati omuwala omu n'agamba ono omukazi eyeetuuze wano simanyi ne gye yavudde bw'afunira n'obuzibu n'atandika okunvuma kati oli omukazi yabagamba nti oyo omukyala gwe nabagamba talina buzibu nagambamu omudaala guugwo omudaala guugwo kola ki sasula tusasula 12 wiiki kiyamani okujja nga te naye waalugava emwanyinaze nenaabakyala nga bansanyukira ate nga nsasula bulungi nga nkola ki kati bwe nagenda okulaba ndabamu abaana abafuniddemu embuto tebalina buyambi nga te ndabyemu omulimu ogwa ffene gunsaliza okuleetamu ffene tandika okuleeta ffene ne ŋŋenda ne ndeeta ffene kati bwe naleetanga ffene nga nyinza okugyako bifene ng'ebyo nga nsala bupiisi nga ŋŋenda mbagabira abasusa ebijanjaalawo bambi abasulamu kati naye nagenda olwagenda nga kaŋŋamba omuwala oli nti tunda tujjamu kapito tugaba n'amagoba kati naye nkyebasebe nti ng'atunzeeko omulundi gumu bwe yatunze sente teyazimpadde nagenda okula eddoboozi nga liŋŋamba omulimu nga tetugulaba bannange ffene yavunda ffene yakolaki yavunda yavundira ku mudala negwe nesseemu nibe naye naavunda naye nga ye ng'obuzibu buvudde kuki mukama yagala muweereze ove mu kukola muweereze kati olwagera omukyalo oyo gwe nasangawo bamita Agnesi nga ndaba abantu bajja ewuwe Agnesi ng'akutunuulira bw'ati natandika okubuulira bwe kimu naŋŋamba ndaba ogenda kukola kyaki ne ŋŋamba nze atalina ssente ŋŋenda gikola mu nsiko nga yabuwa empe kati olwagira n'enzira ye kapeka mirimu gyange obulwadde bukendeddemu kati namalayo wiiki nnambanga emirimu mpeereza muweereze kati bwe najja nagenda okutuuka e Nakawa ng'abantu batandise okusiiba bali mu kiyumba kyange basiiba n'omwana ne ŋŋamba bano abantu babatambuuza bulijjo abafubutuka mu kiyumba kyange sabafaako nange nabagira nga basiiba balya mmere yaabwe kati omukazi oli ng'agambye nti waliwo omukama abantu basisinkana nabakwatako ne mu ngalo ne ŋŋamba gyekiri ne ŋŋamba naye ŋŋenda kigezaako ne ntandika okukoola mukama namugamba mukama njagala okulabako oli mukwano gwange munsi seyisizza bubi seyisizza bubi era neeka gye banzaala bammanyi munsi seyisizza bubi njagala nkulabeko natandika okukoola mukama lwafuuka luyimba mukama njagala kukulabako mukama oli mukwano gwange
nalindi awe kapeka nalindi awe kapeka kati bulubyaga nda neri kwata wanga nenga mbasi jja kuvayo kana kalaka kutenye tundu bali neguru lyagwa nyonyonyonyo si kachanga nkula kutukano siruulirangako nyenda walirizwa nengena nge nkubeto nyanga yitandika sagala kuulira kale sachi twala ntoba dobozi lya mukama agadde kundo zakanda ge kubusungu gwe enkera olusuko lonendu vamu nengena mu lusuko lulala ngeranga mpita mukama mpekera mukama jagala okula bako mukama olimukwano gwange nali ndi awo ngwantu de wenti kasozi nageno kula kitanga atola babudde buno gwe misana mukama ngaze woli mwaufu era namukubaka yesu ali muna mugamba mukama Boba yego genda ntide. Genda ntide. Ntide. Era sidanga mu muyita. Olu yali afana natya. Ngabola ba matala ge motoka. Ngabaga tunuddemu. Eh. Osobola gatuna munwe gwo kubiri ngetalya kubya mu maso. Bwatu. Wano bwati. Yalabo yalabo bunafu bwange. Mm. Nwo kutya kwange ngabwe bwanajja bwati njja kutya nnyo. Namulabira bwana. Nyamugamba mukama boba yegwe genda anti olalinga muntu mata light kitangala kitangala chola bako munundi ogumundo zibiriza nozilika nokuzilika mukama bwanti sanyo eranze nabo mpasente ezijuza kizimbe kyo sagala kudda mukuyogera konti mukama njagala kukula bako niye nandaga ebifebyo bina ekifo ekimu ekyo kyakutereza abantu be abonone se ekifo ekyo kubiri kyakuzimba mu chachi ekifo ekyokusatu kyakuvanga mu ssente z'abantu ababonaabona ekifo ekyokuna kyekirimu bali abantu abamukaabya mwezi ogwokubiri omwaka oguwedde nabuli eddoboozi lya mukama ng'akaaba nti ensi yange esaana w'ensi yange eggwawo mukama tayinza kukaaba nabuli eddoboozi nga likaaba nti ensi yange esaanawo ŋŋambe nti yayogera mukama yayogera nti ensi yange esaana w'ensi yange eggwawo era nawalirizibwa kuzuukuka bwenti nekona ku bba wange ne mugamba owaayo pulide eddoboozi lya mukama ng'agamba nti ensi yange esaana w'ensi yange eggwawo ne nsitula omukulu ne mbikula pirokeesi ne nzijjayo essimu nga ziri essaawa ttaano eddakiika 27 ez'ekiro eddakiika 27 kati ng'agamba ensi esaanawo ng'agamba ki ekiba kikolebwa weekiri kutambula mu butuufu ayagala amazima obwenkanya Pulezidenti Museveni yamugamba atereze ttaka. Alirabe ttaka nti. Atereze yeka yalina obuyinza obutereze ttaka. Atereze ttaka. Bwatayitereza agenda kupangayo pulezidenti omulala ajja. Bobi Wine yamugana okufuga. Yamugamba ajibweko ne byalina. Ate ne wano tavaawo. E Uganda? Yes, yamugana okuvaawo. Ne bwaligenda ajja kudda. Yamugana okuvaawo abeere wano. Lwaki? Kati ebyo bibuuza ye. Museveni n'amugamba kya president. Atereze ttaka. Bw'atalitereze. Agenda kumujja ku bukulembeze. Ogambye nno yamugamba atya nti tereze njagala. Atereze ttaka, eby'ettaka, entalo eziriwo mu mataka. Era mbagambye nti omwami ono ebigambo byayogedde biringa ebyekuusa ku byange. Atereze entalo eziri mu ttaka. Ensi ajagalamu mirembe. Ensi yaffe yanjawulo nnyo. Pulezidenti Museveni talina buzibu wabula bamwetoolodde. Ne bano bonna simanya banziba, simanya balyanguzi, tagenda kuvaawo okuggyako. Ne bwe banaabasiba. Era bajja kusigala nga balya. Wabula bagibweko bye balina. Okuva etteeka lwe banaawulira ekigambo kyange nga pulezidenti akibulidde akiyisizza. Omuntu ategedde nti kino bakigaanyi kasita obba ogibweko byonna biwulina okubba kugenda kukoma oli ateeberezaamu nsigazza emyaka emeka kale kinzibisa kiki tutambule mu butuufu kyeweeyagaliza kyoba oyagaliza munno bw'oba omanyi toyagala kutta mwana ototta mwana wa munno bw'oba omanyi tenjala ekuluma bw'oba tolina ssente oba oyagala okuwa kugabirira naawe gabirira ku banno kyeweeyagaliza kyoba oyagaliza munno so kati pulezidenti bw'abanaaba tatereezezza ttaka lwerumba olugendo mumutwale obwa pulezidenti bugenda atereze entalo eziri mu mataka Bobi Wine ebyobufuzi abiveemu yabimugaana ono bw'atatereeza ettaka yes pulezidenti agenda katonda mukama yamanyi bw'agenda obikola amuggyeko aleete omuntu omulala yes
anaatereza ettaka. Yes. Kati mu biseera bino kiki ya Katonda kye yaka kyogaa kye yaka kutumye mu biseera bino ebisembyeyo. Kati waliwo n'ekirayo kya Corona. Corona yamutubuulira ng'ajja tetwakitwala nga nsonga. Nali kapeeko mwana yalota na bulosi. Naŋŋonze yalota nanyonjo nankubira. Nti maama naŋŋonze alosi engenzige zigenda kugwa engulu. Twali tuli awo nga tuziraba ku TV. Era nali ndi awo. Era naddamu n'alota nti maama loyi ngankubira nanyonjo. Nti maama naŋŋonze yazzemu n'alota ng'obulwadde bugenda kuva China ogw'amaanyi. Gababiruta abaana bo. Yes. Era byonna mbiri naano. N'abaana bo Mukama abalabikira. Yes. Okulabika yalabikira nze. Bafuna obubaka. Obubaka bwali bw'abaana. Kati mu kubeera mu mbeera ya Corona yabeerera embi. Nabuuza Mukama, Mukama, tugenda kufa kugwawo. Byonna nabindaga wano. Bisombe oba obudde tewali. Yeremiya 14 ekyeya enjala ne kawumpuli. Kino kye kigambo ky'Omukama eri Yeremiya ku kyeya. Yuda ali mu kukungubaga. Ebibuga by'ebiyongobedde. Balajja n'olw'ensi. Emiranga gyambuse mu Yeruzalemi. Abakungu batumba abaweereza b'emugga. Batuuka ku nzizi naye tebasangamu mazzi. Bakomawo ng'ensuwa nkalu. Basobeddwa. Batera ebusene b'ebikka emitwe gyabwe. Ettaka likaze kubanga ku nsi tekukyali nkuba. Abalimi batekemuse ne beebikka emitwe gyabwe. N'empewo yennyini ku ttale ereka omwana gwayo kubanga teri muddo. Endogoyi ez'ettale ziri waggulu ku busozi obwereere. Ziwejjawejjanga ebibe. Amaaso gaziyimbadde olw'okubulwa omuddo. Newandibadde ebibi byaffe bitulumiriza. Baako ky'okola ayi Mukama olw'ekitiibwa ky'erinnya lyo. Kitufu twagujemera nnyo, twasobya gy'oli. Ayi Mukama essubi lya Isirayiri, omulokozi we mu budde obwa kabi. Lwaki obeera ng'omugwira mu nsi eno, ng'omutambuze asula ekiro ekimu. Lwaki ofaanana ng'omuntu atangaaliriridde, ng'omutabaazi atayinza kutaasa. So nno oli mu makkati gaffe, ayi Mukama, tuyitibwa n'erinnya lyo, leka kutwabulira. Oyo Corona. Mukama kino kyagamba ku bantu bano. Banyumirwa bulala okuzungana. Tebakoma ku bigere byabwe. Mukama bwe butabaagala. Kakano nnaagenda kujjukira ensobi zaabwe. Ababonereza olw'ebibi byabwe. Mukama n'angamba nti, abantu bano tubasabira babe bulungi. Ne bwe balisiiba, sigenda kuwulira kwanjaga kwabwe. Ne bwe baliweereza ebitambiro ebyokye n'ebitone eby'obuwunga. Sigenda kubisiima. Wazira ngenda kubazikiriza n'ekitala n'enjala ne kawumpuli. Nze kwe kuddamu nti, Ii Mukama Katonda, abalanzi babagamba nti, temuliraba kitala na njala. Mu nsi kitala na njala. Tegenda kubagwira, wabula ndibawa emirembe gy'enkalakkalira mu kifo kino. Mukama n'anziramu nti, abalanzi balanga bya bulimba mu linnya lyange. Sibatumanga, sibalagiranga yadde, soogeranga gye bali, gye balanga gye muli, kulabikirwa kwa bulimba, bulaguzi mutali, bintu bifumbirire mitwe gyabwe. N'olwekyo, Mukama kino ky'agamba ku balanzi abalanga mu linnya lyange. Sibatumanga, ate ne bagenda nga bagamba nti, tebagenda kubeera kitala na njala mu nsi muno. Abalanzi bennyini abo balifa ekitala n'enjala. Ate abantu abo be babuulira nga balanga bato balikasukibwa ebweru mu nguudo za Yeruzalemu olw'enjala n'ekitala. Tewali muntu abaziika bo bakyala baabwe, batabani baabwe, newandibadde bawala baabwe. Ngenda kubabundugulako obujeemu bwabwe. Awo nno bagambe ekigambo kino nti, amaaso gange kagakulukute amaziga. Emisana n'ekiro atali kusalawo. Kubanga embeerera muwala w'abantu bange akubiddwa nnyo. Nasibwako obuvune obw'amaanyi. Bwe ngenda mu kyalo nsanga battiddwa ekitala. Bwe nnyingira mu kibuga
Nsange ndwadde obulenjala. Abalanzi ne bakabona babungeeta mu nsi tebakyategeera. Yuda omuviiridde mu ddala. Siyoni akutamidde ddala. Lwaki atukuyabwoto ne wataba na ssubi lya kuwona. Twasuubira mirembe naye tewali kalungi kajja. Twasuubira obudde obw'okuwonyezebwa. Laba ntisa ye yajja. Tukkiriza ayi Mukama obugwenyufu bwaffe n'okusobya kw'abajjajjaffe. Kituufu twasobya gy'oli. Olw'obulungi bw'erinnya lyo tobasuula. Teweebula linnya lyo ery'ekitiibwa. Jjukira era tamanyawo ndagaano gye wakola naffe mu bitaliimu. So oyo COVID. COVID. Oyo yali corona. Yes. Njagala kubuuza ekisemba. Mm. Abali b'enguzi yagamba balina kukolebwa batya? Abali b'enguzi. Omuntu abanga abadde ku mulimo gwe. Nabba nga bano ababba. Ebyo yagamba. No. Ebyo byabuzibwamu. Ategedde nti kati bataddewo etteeka. Oyo n'akikola nga akozesa kifuba agibweko. Enguzi agenda kuggwaawo. Agibweko byonna. Kati n'abadde agenda okubba bwanawula nti agenda kuggibwako. Aba atawanira bwereere. Anti mbuuza ekyo kirowoozo kyoba Mukama bw'agamba. Owulira eddoboozi. Nawulira eddoboozi lye. Nti oyo alidde enguzi. Alidde enguzi. Kati nga bwe babadde batannawulira kigambo kino. Alidde enguzi ng'asiŋŋaniddwa ku mulimu gwe. Ebyobugagga bye byabuzibwemu. Asigazeeko haafu ne haafu egende gye yali egenda. Ono akikoze ng'akikoza akitegedde. Yes. Oyo agibweko byonna. Asigalirewo. Obubi bugenda kukoma, abantu babba kugaggawala. Batta abantu kufuna ssente bya bugagga. Ekyo kigenda kumalawo ebintu ebyo. Amannya go gwani? Nze Florence Nakiwanda. Bono bakomaze emyaka emeka ng'obufuna? Buno okuva mu corona mu mwezi ogw'omunaana. Mwaka ki? Corona bwe yabeererawo gwali mwaka ki? 2022. Eyo gye nvudde nabo. Nga nange Mukama muwakanya. 2019 2022. Era yaŋŋamba nti bw'otwatuuse obubaka bwange ŋŋenda kutta. Nkulese abaana b'obonaabonedde. Obalekere omusajja atababonaabonedde. Ne mugamba Mukama tokikola. Era natwalamu taata w'abaana bange. Yamuyita n'agenda. Yagenda twamuziika n'olumbe tebannadwala. Teyalwala kiryawo. Namugamba Mukama tokikola tonzita. Kati wakola kyaki? Wamala n'okola kyaki? Anti wagambye yakuwa wamala yakugamba ebifo bina. Kati ebintu bino biraba. Lwakuba nti muko mpise. Nze era mbadde nyina ebbaluwa yino gye nawandiika nga mmanyi nti nja byogerera mu maaso ga pulezidenti. N'ebbaluwa ya pulezidenti njirina wano. Ng'emugamba ki? Nga mpandiika bino. Era njagala bifulumyamu akatabo. Njagala kufuna omuntu annyambako bifulumyemu akatabo. Mu by'oyagala ki ky'oyagala okugamba ky'owateeka mu bbaluwa ky'ogaba pulezidenti? Era bye bino bye njogedde. By'obadde onyumya? Yes. Atereze ettaka? Atereze entalo ziri mu ttaka. Ne Bobi Wine ebyobifuza biveemu Mukama yabimugaana. Mukama ne muwakanya n'ansindika gye nvudde n'angamba nti nkusindise. Ow'omusajja ali annoonya okumala emyaka 10 n'egyo naye ng'ayampisa bubi. Ne ŋŋaana. N'angamba genda. Musajja oyo agenda kufa. Naye kigenda omuntu kitono nnyo bambi kitono nnyo. Genda ozze obulamu bwe. Kati ne ŋŋaana. Ne mugamba Mukama gy'onsindika omusajja ng'alinga owa siriimu. Kati Bayibuli eno gye nakwata nenjiwanika bwe nti ne ŋŋamba Mukama ndaga obulamu bw'omusajja ono oba mulamu. Bwe nakuba amaaso nasanga ekigambo ekisoma nti mutukuvu. Ne tugenda kuwanda ne batukebera omusajja ffenna nga tetulina siriimu. Era ndi mu maka nfumba. Wafuna omusajja omulala? Oyo yennyini. Ono yennyini yafudde? Yes. Yennyini. Era lunaku lwaki ali anfaako. Nga Mukama bwe yagamba nti agenda kufa. Ne nakoola Mukama nasanga munnange agenda. Yesu se bw'ati. Ne Mukama togenda Mukama nnyamba Mukama ansaasira natambula bwerere okugenda okuyita balamu bange. Mukama n'ansaasira omusajja n'adda engulu. Ne nasanga Yesu bw'ali bw'ati. Kati yafaaki? Kati yafaaki tabaira nga yafaasiri. Ono gwe ndi naye. Yali afa. Naye Mukama n'ansaasira. Kiri kye yagamba nti omusajja agenda kufa. Yali yekka mu nnyumba. Naye kigenda omuntu akitono nnyo bwe kiti. Naye ati bw'anafa bajja kuleeta ebintu bingi. Ne ŋŋaana. N'addamu n'ansindika nti kusindise mu basajja bali.
era abasajja bali mukaga jambo limwana muwala bali mukaga ne mugamba kati namubuza mukama onsindikidde ki musajja nabera ndaye myaka mukaga mubuzeeko emyaka 12 umwana animo kuzala uli onsindikidde ki paka uliandetera omuyayi nanga bantu badono onkaya nyango oyagala kulaga bya Bobi Wine abayayi obalaba enjaga eje waffe enjaga mayirungi waraji bakera bukezi mwenge nanga bebe bigendo kubera ku bufuzi ba Bobi Wine no bagwe ngomo sto yagala bwagazi Bobi Wine nze muko nze ndi mukazi muganda Bobi Wine musajja muganda fe twakula ne ntawaka nenga titwagala bana mawanga okulira mange bamuzala gomba madu Bobi Wine bamuzala kanoni mayinte mwina ko luganda nenjagala nyama zima mukama baba kulime tosobola kola ki ganda kola kya gambi baba kugambi amazima amazima kubanga namgaba yogera amazima gwatali anguzigwa mwesigwa ku Bobi Wine hee kutegege sinza butayagala Bobi mwagala niye mukama yagamba kubanga wadde bazadde ba Bobi wadde mikwano ja Bobi abo naba nambozi bonna baluta maguzi bonna bagenda kaba hee tugenda kaba ku bufusi wa Bobi Wine musayi kugenda kuyika otugenda kubera mukunyigirizibwa kunywa bunyinji agansegenda kusana mu bintu ebyo kasasiro njogera mazima oyogera bubaka bwafu yes nkoyanziza esewo sibula bakulaba kulero ntumide nnyo mwami wange Paulo Kagwama nabana bange mwena Serwanga Dodoviko Fred Kamya nangonzi Robina Loyi na Nyonjo Nazwa Jovia yebule sikabya ni mama wange mpiana ne baganda bange menamba tumide nnyo okay. Sewe neyanziza nawe kundeta.